Alaikumu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukwaniriza nyo mukwano gwange mukadde kano esawa 5 za machia agalero. Akadde kano kateredwamo ensimbi banaffa ba prestige. Daawa special. Daawa special ne banaffa ba prestige margarine abasalone baganti siaji omulungi ro mulembe okukola ensimbi okukuuma obulamu nebyonna ebitambuza obulamu babirina. Erebi kuma ukubango olimuyonjo babirina. Banafa ba prestige majorina Daawa. Na kuluwa lero tugude umbutongole programu ya fene ja kubanga umande. Noluoko vili sawa 5 kutuka kusaa mukaga. Tujja kutunulira ensonga nyingi nyo. Ezifa mudini yo usilamu. Olunaku noluwa lero mkwano kwa fe. Tugenda kutunula ku nsonga ye chiluwade. Obuluwade bufu kadi chengereri Allah. Atera bubera di kizibu n'ekisigalanga kizibu lwaki bwajja Allah nasalama ganti akanzi soul wadde olunako lwalero tulina mukadde waffe ambassador Dr. Rashid Yahya Ssemuddu mwali butugenda okutambuza Daawa eno special eyabanaffa ba prestige Dr. tukwaniriza sewo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum salamu wa rahmatullahi wabarakatu. Tusoka kusasira Dr. Enyini oloku vivu wako mkwano gwe. Gwe tuito oku lusegere hajibash. Enchari labadera msajia mkumunyo labadera katukati. Ainokola. Nebamu vikira anti COVID amujieko msajia wa. Chitalo nyo Dr. Inna lillahi wa inna ilahi rajiona. Sawala msasire vya msoba kongo mtu hajibash. Allahumma amin. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أبرونج من الجمولي أبغوبريرا برنامجينو جعلوك سوكا نيفازة سلام تي في غابولي جو أكوبيرا أنتي فايو أكوليتا برنامج زيام بابانتو أكونجروك تجير الدنيا نيفازيرا برستيج mungeri eyenja wulo okubanti efayo buli wamu wiki ewedde nalindi awo ngabampise olwo mukodomi wange bamujita Haji Rashid Ssenyonga nti munnange obwetaavu webuli twandibadde tusomesa abantu naddala kati obudde buli nti ntegese programs ne Bukedde TV kakati nabadde ndi awo nga nti ate kimala ate nyine teka je tukoze na basalamu TV tugende maso tusomesa abantu kale njagala mwebaze mungeri enjawulo ate musanyu sente abantu abakola ebirungi tebalina kujusa kunsine kunkomerero tugende maso singa tunagenda maso kubera n'abantu abevamu mu bantu ba umma ne babera nti bafayo ku dini yabwe ne babera nga bateekamu mu programs ne tulekera okulowooza nti emirimu gy'eddiini gina kubera nga gisponsoringibwa bawarabu nga bwekyali edda tujja kubera ddala ku mulamwa mpozi nga tetunatandika musomo gwaffe nga bw'ogwanjudde ndeka ate era mbeebazaako ensusso okubeera nti mutunuliranga embeera ne mulonda emisomo egikwataganira ddala n'embeera mutufu ndi munaku wavu ekyensusso nti amawulire g'okufa kwa mukwano gwange ennyo Haji Bashiri Rumu ngafunidde wano wennyini mu studio nakedde ku makya ne mubuuzaako omu ku basajja be babadde atambula nabo ne mugamba Haji Bashi ali atya kubanga wiikisi nga bbiri emabega yankubirako essimu naŋŋamba sheikhe njagala onfunireyoko ku mubisi mpulira sewulira bulungi nemugamba nti ahajo ojja kuba bulungi omwana anona omubisi nziramu n'addamu nankubira lwetwakoma okwogera ne ogenda okuddamu okkuba ng'essimu teriiko mbuuza omuvubuka aga nti munnange badde bamujjanjabira awaka n'embeera etabuse era kati bamutadde kalwaliro awo okumpi ku kyalo ne bigaana kubanga yatabukira awo ekiro ne banoonya okisijeni emulago taliyo buli ddwaliro ate ng'abadde ne sente ze nga talina gyamujja era awo nyimiriramu ne ŋŋamba twebaze Allah
atuwe chengere cho kusizo uwelele okuvaloza alibu apaka kufa ngatofunye sasura ywa domu nogwenusu ni atende tutamwebaza kubanga lunayongera okutegeera ekigezo oba amaanyi ga Allah nga ngamba sente zonna zirina naye nga ddala talina gy'ayinza kujja okusijeni naabula ku nkomerero era Saddamu kwogera naye nziramu kuba nga twaha gw'abadde abeera naye nga nti akubirako omusawo kankwe namba y'omusawo yamujurudde n'amutwala ekiruddu musawo nangamba nti alhamdulillah gye yasuze bubi nnyo naye kati atereddemu era leero gwenkeereddeko ne mukubira essimu ng'essimu ye teriiko ne mbuza omuvubukaawe ne mugamba Haji Bashi ali atya ng'essimu teriiko naye baŋŋambye jjo nti baamusibudde naŋŋamba nedda baalabye emmotoka ye naye tali bulungi kubanga bwe bamuggyako okisijeni ng'addamu ng'atabuka era omusawo agambye nti ajja kwetaaga emyezi ebiri ng'aliko okisijeni kale bannange oyo Allah tusiza bwereere ne tulema okumusinza ne tulema okubeera nti nno tumwebaza ebyengera byatuwadde era nsaba ekyo kibeere ku bimu ku bitwongera okuyiga emabegako abantu babadde nga boogera mu ngeri y'okusaaga n'okuzannyaza oli n'agamba nti COVID wa byabufuzi COVID wa bulimba ng'oli akubuuza mbuuliraayo muntu ki gw'omanyi nga yafanga ddala gw'omumanyi nga baagala kulabako naye wallahi wetwogerera olwaleero kizibu nnyo omuntu awangaalira mu ggwanga lyaffe lino Uganda nga tannafuna amukwatirako ddala kubanga ebyebweru bibadde baabimanyira naye nga bagamba wano nti wano wetaliiwo mutulageeyo ani akyasobola okukisaba olwaleero nti oyagala kulaba ku muntu afudde COVID ng'omumanyi tulagako bulazi juzi ani yandiyegombye okubeera nti aziikibwa mu nziikibwa eriwo olwaleero nga n'abantu abakuli okumpi bakutya njagala Ssebo nga tetunnagenda ku musomo gwaffe tuddemu tujjukize bannayuganda tujjewo embeera ey'olubalaato paka kati social media akyabuzaabuza abantu ne bakugamba mugende mwegeme oli n'akubuzaabuza nti ya si bituufu lwaki mwegema ne babagamba ebintu ebyangu ennyo okozesa okwambala masiki osobola teyina kyekujjako ne babagamba okubeera nga mukola social distancing muganye ne babagamba okunaaba obunaabi mu ngalo okozesa sanitizers era abantu baganye sente entono enno okusinga kye bayita oxygen oxygen ne bonaba ne sento ja munonya nga tomulina kugambye mukwano gwange nnyo Haji Bashi abadde azina sente singaza gula oxygen n'abalala bangi neto inajo mujja ne president alajanidde bannayuganda emirundi n'emirundi nti bannange musigala awaka atalina nsonga ekutambuza sigala awaka weekuuma okole social distancing buli awulira nti weewuliramu obulwadde totambuza kulwaza banno you can isolate yourself dake bali bannange obulwadde tubutwale nga buli siriyasi ate bwe kituuka ku vaccine tulwane twegeme byonna tubanyonnyole tubasomeseza misomo egy'enjawulo nga tubagamba nti bya mu ddiini teryajja kujja kugamba nti eddiini bikontana n'eddiini kale Allah subhanahu wa ta'ala agamba kullu man alayha fan nkubagiza nziramu kubagiza buli afiiriddwa buli afunye obuzibu Allah agamba nti kullu man alayha fan buli ebiri ku nsi byonna bigenda kuvaako wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram katonda yekka yagenda okusigalawo abafiiriddwa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun tuli mu buzibu nti mukwano gw'osobola n'okulema okumuziika osobola okulemwa n'okugenda okukubagiza naye embeera yeeyo Allah subhanahu wataala atusaasire atugumye ekirwadde akiggyewo n'ekizibu akikendeeze obulwadde oba ekirwadde dokita kifuuka ddi ekyengera mu maaso ga Allah tugamba nti eri Allah obulwadde kyengera oba busigalayo ddi ne bube ekizibu ate gye tuli okusooka nga bwe tugambye nti Allah subhanahu wataala buli watu w'obulamu tusaana tukitwale nti kyengera kyetulina okubeera nti nno tumwebaza olwaleero tuli wano twebaza Allah tussa tetuli ku oxygen tuli kuwa Allah subhanahu wataala ow'obwereere abali mu malwaliro abamunoonya bali eyo kaakati njagala omuntu yenna
Allah gwawadde gwacha wadde obulamu webaze Allah subhanahu wa ta'ala kubanga Allah subhanahu wa ta'ala mu bigezo byagezesa na byabaddu be abagezesa n'ebizibu ebyenjawulo ku nsi n'abagezesa n'obulwadde nenga alina ekigendererwa ayagala okubeera nti n'abakendeeza ku byonoono abantu bannange babadde bayitiridde bajoze Allah subhanahu wa ta'ala ne bakomayo Allah subhanahu wa ta'ala ate agattako okubeera nti nno abagondeza okuyimirira mu bbaliro ebbaliro lireebe bakaluubirira abeere nti omuntu bw'afuna ekizibu ku nsi n'abeera mugumiikiriza n'amanya nti kivudde eri Allah subhanahu wa ta'ala nakkiriza Allah akimukendeereza ekibadde ekizibu n'amuwaamu empeera ate n'abeera ng'akimuwulira Allah subhanahu wa ta'ala agamba mu suratul anbiya aya ya 35 nti wanabulukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilaina turja'un okumanya Allah wa njawulo agamba nti tugezesa tubagezesa bisharri wal khairi tubagezesa n'ebibi ate tubagezesa n'ebirungi kubanga omuntu ayinza okulowooza nti ekigezo kijja mu bibi byokka nedda Ufiro. Oyinza okubanga ebibyo biyita mu byengera ofuna byengera ofuna byengera ofuna byengera ninga biyitira omu biyitira omu gwe toyagala kwebaza Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti wanabulukum bishari wal khairi fitnatan tubagezesa n'ebibi netubagezesa n'ebirungi nga bigezo wa ilaina turja'un esimu jajibeerako ebirungi mu bifune n'ebibi mu bifune naye nga enkya kudde eri Allah subhanahu wa ta'ala kale ngamba nti omuntu yenna alina okukimanya nti obulamu buno ngule Allah subhanahu wa ta'ala jayambaza abantu baba akyadde awadde obulamu nga la yaarifuha illa almarid omuntu osobola okuwangala emyaka n'emyaka naye nga tomanyi kyengera kya bulamu neera olwala kalube lunaku lumu lw'otegeera nti bannange okubeera n'obulamu kibadde kyengera Nabi sallallahu alayhi wa sallam agamba hadithi ya Ibn Abbas nti ni'matani maghbunu fihi makathiru minan nasi nti ebyengera biri bibiri bwe biti naye abantu babigayalirira nnyo babitwala nnyo for granted bibiri tebabifaako abantu babeera nabyo Allah nabyo anawangala nabyo emyaka n'emyaka ninga talaba na nsonga lwaki ebaza Allah subhanahu wa ta'ala wal iyadhu billah agamba ekisooka assihatu ekyokubiri alfarag bwe bulamu n'obeera nga oli mulamu tolina wakuluma ekyo kyengera era bw'obanga okirina kikozese osinze Allah subhanahu wa ta'ala okole ebirungi ekyokubiri agamba alfarag kwegamba bwe budde olina obudde tayimu olina n'obulamu kakati bw'obeera nga olina obulamu ekitegeeza osobola okusituka n'ogenda gy'oyagala n'okomawo n'okola buli ky'oyagala n'omubiri nga tegukooye obudde obulamu bw'obukozese n'obudde bwe butyo bw'oba ng'okyalina obudde osobola okukeesa enkya nga obudde tobulina oba oli bbize ku mirimu gy'ofunye egyo egikumalawo nga gyansi oba oluusi gyansi nankomerero oba oluusi gembeera yonna osobola okubula obudde ebbanga ly'omala ng'olina ebyengera ebibiri beera nga obikozesa bulungi yagamba omu mu bakalimagezi kubanga nkola byowekanze munuga n'ebyengera bisobola okubeera ebikemo oba ebigezo ate ekigezo tekyengera kijja kitya okufuuka ekigezo yagamba omu ku bakalimagezi nti kad yan'amu llahu bilbalwa wa in adhumat nti kad yun'imu llahu bilbalwa wa in adhumat nti oluusi katonda asobola okufuulira ekizibu n'akifuula kyengera ne bwe kiba kikugezeeko agamba nti wayabtali llahu bada alqaumi binniami ate abantu abamu allah abagezesa nabyengera gwe n'akuwa ekyengera n'otakirabawo n'olinda kiggweewo ate omulala n'amuwa kizibu n'agumiikiriza Allah subhanahu wa ta'ala n'akimugirawo ate era n'abeera nga amuwadde empeera bw'otunulira olwaleero obulwadde busaasaanye obulwadde bwa korona buleese obunkenke mu nsi yonna naye naddala mu ggwanga lyaffe erya Uganda kuba lyeriryo mwetutuula
abantu bafudde, abasajja n'abakazi, abaana, buli lunaku okera ku makya n'ofuna message. Nze nkedde ku makya nga sinna sala subuhi, ne bambikira abantu bananga mukwano gwange ono ate Haji Bashi talimu ataze ngugambe yazze ndi na wano. Na ye tutujja kkoma kubeera nti nno tukubagiza abafunye ebizibu mu bulwadde, mu mipiri gyabwe, oba mali yekyankalanye olw'embeera y'obulwadde, oba mirimu gye gikyankalanye. Naye nga bw'obuuzizza, twetaaga okumanya obulwadde buno bwe buba buzze we buli Allah yabuleeta. Tusobola tutya obufuula ekyengera mu byengera bya Allah subhanahu wa ta'ala, tusigale nga tubufunamu empeera obulwadde ate tubugyemu empeera. Ate di bwe bujja okubeerawo nga kizibu kya ku nsi ne ku nkomerero. Abantu bangi bafuna obulwadde ne batandika kwevuma, ne boogera ku Allah subhanahu wa ta'ala ebitaliiyo. Era nze buli kizibu kyonna Allah akireetera nze, nze ebizibu biri wange. Omuntu ayinza okwogera ne weewuunya n'okuwuunya noga ddalo nayina akengera konna ke yeewulira kalina okwebaza Allah subhanahu wa ta'ala. Nga tukasiimeko olumu buli kimu kukolima kalina ali ku kale maama talina kyalaba kyayinza kwebaza Allah subhanahu wa ta'ala. Naye omuntu yeerabira nti ensi yo Allah subhanahu wa ta'ala bwatu bwe yagikola, nyumba ya bigezo, nyumba ya bulwadde, ennyumba ey'emirembe oluberera yejjana nga ate tumaze kufa nituva ku nsi. Teri myengera byereere, kyova olaba eno embeera y'obulwadde fenna tugifuna. Leero n'olwala enkya n'owona, leero n'osanyuka enkya n'onakuwala, leero n'ofuna mirembe luli n'ofuna bizibu nga bigeza okuva eri Allah subhanahu wataala. Obwo bwe bulamu bw'ensi. Allah subhanahu wataala yali aboogerako mu suratul Ankabuti n'agamba nti ahasiba nnaasu ayutrakum, aya ey'okusatu ey'okubiri n'ey'okusatu, nti abantu balowooza nti bajja kulekebwa. Ayaqulu amanna wahum la yuftanuna, nti omuntu bw'anaagambanga nti nzikiriza Katonda nga Katonda amuleka atandika muwa byengera byokka awatali mugezesa, nti ati mune ndi mukkiriza. Oba tumanyi nkola ya Allah byengera. Agamba nti walaqad fatanna alladhina min qablihim, lwaki tebasoma byafaayo ne bamanya nti twagezesa abaabasookawo baabagezesanga. Agamba nti nno wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin, nti Allah ebigeza abiteekawo abantu abakkiriza abannamaddala ne beeyoleka mu mbeera zaabwe ne bagumiikiriza ne bibaza Allah subhanahu wataala. Wala ya'lamanna alkadhibin, ate n'ab'obulimba nabo ne beeyoleka ngoli abadde eyita mukkiriza bw'afuna ekizibu tukalaze ne zivaayo, ogenda okulaba ali mu ssabo azungidde mu bajjajja akoze eki, yeerabidde Allah subhanahu wataala. Naye njagala okugamba abatulaba abalungi mu bonna abafunye ebizibu era bikyajja paka Allah subhanahu wataala bw'alisalawo okuzinga kensi, nti ekigezo nkola ya Allah subhanahu wa ta'ala nga bwe tugambye atugezesa ne n'okutuggyako ebyagalwa by'emitima, atugezesa n'obwavu, atugezesa n'obulwadde, atugezesa n'okutya, atugezesa okukendeeza emmali n'okutta abantu n'okuggyawo okubuza ebyokulya ebibala. Allah subhanahu wa ta'ala kyava agamba nti bwe yali ayogera kubakkiriza yagamba nti wabashiri sabirin alladhina idha wala nabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsi minal amwali wal anfusi wath thamarati, byonna yabyogeranga ebigezo by'oku nsi. Nagamba nti tujja bagezesa n'ebigezo ebyo byonna, kutya, kukendeeza byakulya, kukendeeza maali, kubattako bantu, kwegamba ebigezo byonna. Naye Allah yabitusuubiza nti bijja kujja, naye n'agamba wabashiri swabirina, abafunamu beebo bokka abagumiikiriza. Alladhina idha asabathum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, abo bwe bafuna ekizibu bagamba kimu bamanya kivudde eri Allah ate era y'alina obuyinza obukijjawo, ne bagamba nti inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ne babeeranga beekubagiza n'ekigambo ekyo. Kale tukkiriza ne tugamba nti ebigezo by'obulwadde
Allah subhanahu wa ta'ala ekigezo ky'obulwadde kimu ku bigezo Allah byateekawo okukenenura abaddu be. Era singa omuntu alwala n'akimanya nti kigezo kivudde eri Allah subhanahu wa ta'ala n'agumiikiriza yandibadde afunamu nnyo. Naye nga tetunnayogera nti ku muntu alwala olubeerera tetujja kukoma kubajjukiza nti ebintu ebikwewaza obulwadde byo beera ng'obikola togenda wali bulwadde weewalira eddala embeera. Naye bw'oba olwadde nga Allah bw'akugezesezza era twagala okifunemu beera mugumiikiriza. Nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba nti ajaba li amri almu'min inna amrahu kullahu khair, nti embeera y'omukkiriza yeewuunyisa. Omukkiriza talina waaviiramu awo, buli kimu afunamu. N'agamba nti in asabahu sarra'u shakara fakana khayran lahu, bw'abanga birungi byafunye, ssanyu lyafunye, yeebaza Allah subhanahu wataala n'akkiriza nti bivudde eri Allah. Allah subhanahu wataala n'amusasulamu empeera ennungi ne kiba kirungi gyali. Agamba nti wa in asabathu barra, ate era bw'aba afunye ekizibu swabara, agumiikiriza, fakana khayran lahu, n'afunamu kirungi. Agamba nti walaisa dhalika illa lilmu'min, teri muntu yenna afuna mu mbeera y'obulungi n'ey'obubi okujjako omukkiriza yekka. Hadithi ya Jubair bin Mut'im atunyumizanga jaku nabi sallallahu alayhi wa sallam, nabi ya gama anti inna allaha la yabtali al-abdu la yabtali abdahu bisukumi hatta yukafira dhalika anhu kulla dhambi, nti katonda asobola okugezesa omudduwe n'obulwadde paka n'amusangulako amazambi gonna. Bw'aba amugeredde kuwona n'awona nga takyalina zambi n'eri, olw'ekigezo kino kyeyamuleetera n'agumiikiriza. Kigezo obulwadde ate bufuuse ekyengera. Bufuuse ekyengera. Si kyekyo ekibuuzo kyo kyewabuuziza? Kyekyo kyennyini doctor. Kakati omukale magezi n'agamba nti bana Allahu lil akhyari baitan sama'uhu, nti Katonda abaddu b'abalungi bayagala yabazimbire ennyumba. Sama'uhu humumun wa ahzanu wa hitanuhu dhur, nga waggulu waayo bakandi badde nga akasoli akagisereka ejjudde bintu bya nnaku, bintu bya kwekubagiza, nga n'ebisenge ebigizimba adhurru bubi bwereere, naye ng'ate baddu be bakkiriza era abaagala. Agamba nti wa adkhalahum fihi wa aghlaqa babahu, Katonda n'abayingiza mu nyumba eyo gye tugambye nti akasolya nnaku njereere. Bizibu ebiseera byonna byetoloddeyo nabyo bizibu byereere. Kati Allah n'ayingiza abaddu be mu nyumba eyo wa aghlaqa babahu, omulyango n'aguggala mu nju eyo ebizibu. Aha, nga n'akasolya ka bizibu. Bwe yamala n'agamba waqala lahum miftahu babikum sabr, n'abagamba nti kati muli mu nyumba ya bizibu n'omulyango gugwo muggale, naye ebisumuluzo ebiggulawo asabru bwe bugumiikiriza. Bugumiikiriza bwe ebisumuluzo ebiggulawo. Kakati awo tukyagenda mu maaso n'okukakasa omuntu nti bw'oba ofunye obulwadde osobola okubufuula ekyengera n'ofunamu empeera oluvannyuma lw'okwewala ebibuleeta byo byewale. Tetwagala otandike ga nti nze njagala kulwala kufuna bizibu. Kandwale nfune empeera. Weewale ebizibu obulwadde n'ebintu ebibuleeta, naye Allah waba abuleese, tugamba beera mugumiikiriza ofunemu ebirungi ng'era bw'obwewala. Mu hadithi eya Jabir atunyumiza Jabir bin Abdullah nga ajja ku nabbi sallallahu alaihi wasallam, agamba nti innal huma ista'adhanat ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nti omusujja gwajja eri nabbi sallallahu alaihi wasallam ne gumusaba okuyingira ne gumukonkona okuyingira ewuwe ewa nabbi sallallahu alaihi wasallam. Agamba nti fa amara biha, agamba nti nabbi n'abuuza nti man hadhihi, ani akonkona. Qalat ummu mildam, ne kweyanjula nogamba nti ummu mildam, bagamba omuvunuzi wa haditha agamba nti ummu mildam temu kumanya ge bayita omusujja. Agamba nti fa amara biha ila ahli quba, nabbi sallallahu alaihi wasallam n'asaba Katonda agutwale ekuba gukwate mu bantu b'ekuba. Kuba kitundu mu bitundu eby'e Madina, tekiri wala n'omuzikiti wa nabbi sallallahu alaihi wasallam.
agamba nti no Jaberi agamba nti fala kumin hama ya alamullah bantu ne balwala Allah ikaya amanyo bulwadde gye bwabatuusa. Twogera ku kigezo bulwadde busobola okufuuka ekigezo. Agamba nti fa atawu fashaka udhalika ilaihi baddukira wa nabbi yennyini ngobulwadde bubayitiriddeko ne bajeri nabi sallallahu alaihi wasallam ne mugamba omusujja gututta faqala ma shi'tum kye muba mwagadde kye ngendo basabira Allah subhanahu wa ta'ala nagamba nti in shi'tum an ad'u wallaha lakum fayakshifaha ankum bemba mwagadde nje kusaba Katonda agubajjeko wa in shi'tum an takuna lakum tahura bemba mwagadde gubafukire kitu kugamba gubatukuze mu mazambi ngabo gubalumye Allah abasonyi wa mazambi gonna agamba nti enjo kubakolera ne bamugamba nti fadaa abo kibanga kyekyo nga gusobola tufuukira ekitusangula kamazambi kale tujira tubeera nago ne bagumiikiriza bwe bugumiikiriza obwo mu bulwadde obugumiikiriza essanyu mu bulungi n'olizeeri Allah subhanahu wa ta'ala ennaku mu bubi n'ozeeri Allah subhanahu wa ta'ala n'obeera nti nno ogumiikiriza amina Daawa special ne banaffe aba prestige majorina webali nnyo webali ddala okubeera naffe tuline Dr. Rashid Yahya Ssemuddu ambasara agezaako okulabika nga atulungamya ku ngeri ky'ekirwadde ate buneegi kifuuka ekyengera bugumiikiriza kikulu nnyo kiriza katumulemu katono nnyo tukomewo ate tweyongereyo n'olugendo lwaffe nno lwa Daawa special saa 5 ku mukaaga Monday to Tuesday. Pretty, taste it and love it. Prestige Margarine. Prestige Margarine. Webali nyo. Webali de dalam nafe. Alikulu timbo lwe mirembe Salam TV. Program Daawa Special. Sawa zivira 5 kutoka kusawa mukaga. Tuwela monsonga za Daawa. Kulaba. Ulamu wetu butambuza. Ulamu wabutari mutonzi nga te ya butua. Bula wika bufumbe kede nyumba nansi. Obugumi ikiriza bubula. Chovola bango oli bwafuna ekizibu ayinza okwejjawo yennyini oba okuba n'embeera etakyamusobozesa kubeera mu banne kiva mu mbeera eyo njagala okubaza bannaffe aba Prestige Margarine abakujjukiza nti bwe yagala okukola sente oba okubeera omulamu mu mubiri gwo kaakati abaana bali wa ekiseera kino mukwano gula Prestige basiigeko ku mugaati gula Prestige b'ofumba kuugi oba teremu kakatole kasanukiremuko gula Prestige oba yambeko okulabika nga obulamu bwabwe bukyukako muli munda engoye abaana baziddugaza buli lukya naku zino sabuni wa tos ajja kutaasa okulabika nga at least ajja gogola engoye ezo zibenga zirabika bulungi mujjewe enkaya nazo obulwadde mu ngoye obuuka bungi so mufube nnyo kunaawa mu ngalo aga amazzi agali mu kadobo ebweru otonyeza amutoosi wa foyo ojja kuba otambula bulungi nnyo tukwebaza nti webali nnyo webali eddala buli omu awagira enteekateeka yaffe eya Prestige Margarine ndine Dr. Ambassador Rashid Yahya Ssemuddu twebuuza ngeri ki ekirwadde ate gye kifuukamu ekyengera Dr. ekibuuzo kati kye tugenzeeko era tukwebaza okufundikira abantu wali obulungi bwoti obulwadde Allah yabuleeta naye biki ebiviirako ba kiki ekiviirako Allah okuleeta obulwadde buno Alhamdulillah kibuzo ky'obuzza kikulu ate era kisaana buli muntu okubeera nga akitegeera yeepimemu kubanga bw'otegeera ensonga kikwanguyira okumanya nti wano mpitawo ntya abamanyi banyonyola ensonga nnya eziviirako Allah subhanahu wa ta'ala okubeera nti assa endwadde ensonga esooka Allah aleeta obulwadde oba embeera obulwadde mu bujjira obututuukako nti embeera esooka nti Allah subhanahu wa ta'ala oluusi aleeta obulwadde takfira lil khataaya wasayiat ngayagala kubeera nti nno atusangulako ebyonoono awo twagambye nti abantu bangi bambi bayitirira okujeemera Allah subhanahu wa ta'ala
ne bakola ebintu ebitasaana kukolwa mu kujoga Allah, amazambi gayitiridde, mulina okubeera nti abantu batandise okutongoza abasajja okwagala abasajja bannaabwe, gamu ku mazambi amanene aganyiza Allah subhanahu wa ta'ala, ngera kyamuviirako okuzikiriza omulembe gwonna n'agumalawo. Mulembe mulamba. Mulembe mulamba. Nabi sallallahu alaihi wasallam agamba nti ma min muslimin yusibuhu adhan min maradhi fama siwahu. Nga nabi akakasa kino nti obulwadde buno Allah asobola obuleeta nga bwakutusangulako byonoono, agamba nti tewali mukkiriza yenna afuna kimunyiiza oba kimutawaanya oba kimusumbuwa kabube bulwadde oba ekintu ekirala kyonna, illa hatta Allahu biha sayyiatihi kama tahuttu shajaratu waraqaha. Okujjako nga bwagumiikiriza mu bulwadde obwo, Allah subhanahu wa ta'ala amusangulako ebyonono bye byonna, mpozi nga omuti bwe gutuuka ekiseera ne gweyibula ne guyiwa ebyo ebikola ne gubera nga guteekako bikola bipya. Gwezo obujja. Gwezo obujja. Nga ennyumba yo ekaddiye n'ogisiiga langi. Bwe kiridda. Omuti ne gukunkumula ebikola ne biggwako n'oga oba gwakaladda. Ate ne gumala ne guleeta. Ne gumala ne guleeta ebi. Kale eyemu ku nsonga lwaki Allah subhanahu wa ta'ala asobola dera nabi sallallahu alaihi wasallam agamba mu hadithi endala nti mayazalu lbala'u bilmu'mini walmu'mina, nti omukkiriza kabe musajja oba mukazi asobola okubeera n'ekizibu nekimulemerako nekimulemerako. Agamba nti fi nafsihi wa waladihi wa malihi, oluusi kisobola okujja ku ye mubiri gwe kulwala oba nekiyita mu baana, abaana ne bamuggwako bakunkumuka omu kwomu balwala oba bafa, waliyadhu billah. Agamba nti wa maalihi, ne maali ye Allah n'amuggyako maali, bambi yali omugagga eyagala nga n'asigala nga mwavulunkupe. Agamba nti hal tayalqa Allahu ma alayhi khati'a, omuntu bwagumiikiriza ng'afunye embeera ayise mu mbeera eifaananako bwetyo naye n'amanya nti byonna bivuddeeri Allah, tosaba Allah abiyise wala kubanga n'obugumiikiriza. Munnange tosaba tokisaba nti kijje ngumiikirize, tusaba Allah atuwe afiya, atuwe emirembe n'essanyu olubeerera n'ekiba kize. Bwatyo nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba hatta yalqa Allahu wa ma alayhi khati'a, omuntu asinkana Allah subhanahu wa ta'ala nga tayina kyonono kyonna. Aisha radiyallahu anha atunyumiza kino njagala okugamba nti obulwadde ne nabbi yabuyitamu ate nga nabbi wa Katonda sallallahu alaihi wasallam. Aisha atunyumiza ku bulwadde bwa nabbi sallallahu alaihi wasallam, agamba nti taraka nabiyu sallallahu alaihi wasallam waja'a faja'ala yashtaki wa yataqallabu ala firashi, nti obulwadde bwaluma nabbi sallallahu alaihi wasallam n'atandika okwenyoola n'okwekyusiza mu buliri Gabumunyiga. Aisha agamba nti fakultu law sana'a hadha ba'duna lawajadtu alayhi, nti engeri gye nalaba nabbi gyeyenyoolamu obulumi bumutta, natuuka n'okugamba munda muli neŋŋamba nti hasinga kino nkirabye ku muntu mulala atali nabbi sallallahu alaihi wasallam, nandifunyeemu akantu mu mutima oba nandigambye nti munafu waabo kkiriza oba muba alina kizibu ki simugumiikiriza. Naye agamba n'akyevaamu n'akigamba nabbi sallallahu alaihi wasallam nti kiki waaki ekino oba singa mulala yabadde akikola nga sigwe kiri ku mulala. Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'amugamba nti inna salihuna yushaddadu alaihim, nti abantu abalongoofu Allah wabaleetera ebizibu anyigira ddala abakwatiramu ddala. Ate omulongoofu Allah bwamuleetera ekigezo kijjira ddala nga kinene, anti kwe kuli okutukuza nga yagala kubeera nti namutukuza. Era nabbi n'ayongera n'amugamba nti wa innahu la yusibu mu'mina nakabatan min shauka, teri kizibu kituukira kumukkiriza kakabe kaggwa buggwa ne kakufumita, fama fawqaha wadde ekisinga eriggwa. Agamba nti illa huttat anhu biha khati'a warufi'a lahu biha daraja, okujjako nga bwagumiikiriza Allah amusitula amadaala ate n'amusangulako ebyonono. Kale ensonga esooka ereeta amazambi kubeera nti Allah subhanahu wa ta'ala ereeta endwadde n'ebizibu eby'enjawulo, Allah kubeera nti atusangulako amazambi. Ensonga eyokubiri
abamanyi banyonyura ne bagamba nti an yakuna almaradu uqubatan ala dhanbi waqa'a min alabd, nti obulwadde oluusi Allah abuleeta nga kibonereza ekyamangu eky'oku nsi ku zambi omuddu lyakoze. Kyekiri kye twagambye nti abantu basaana beddeko bajoze Allah ekisukkiridde. Kale Allah oluusi akireeta nga kizibu kubonereza muganye okuwulira okukkiriza n'okukola ebyalagirwa. Muwulire lwa mpaka. Allah subhanahu wa ta'ala agamba mu suratu Shura aya 13 nti wama asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum, teri kizibu kibatuukako okujjako nga kiva ku byonoono byammwe. Wayafu an kathir, naye ate bingi byasonyiwa ne biyita nga tabonereza. Kyovula abamanyi Qur'ani baali bajivuunula baagamba nti Katonda singa yali abonereza ku buli kibonerezo nga siga nti ebimu abireka ne biyita, mataraka ala dhahariha min dabba, ensi teyandisigaddeko kiramu kitambula ku buyitirivu bw'obwononefu bw'abaanaadamu. Tusobya buli dakiika buli lutemya lwaliisa Allah. Mu aya endala mu surat Fatiri n'agamba nti wala yuakhidhu llahu nnaasa bima kasabu, singa Katonda yali avunaanirawo abantu ku nsi n'ebyo ebikyamu bye bakola, mataraka ala dhahariha min dabba, ezi teyandisigaddeko kiramu kitambula kabe muntu oba kawuka oba kibira ebisolo ebyekulula. Agamba nti walakini yuakhiruhum ila ajalin musamma, naye Katonda abalindiriza abaddu be paka ku kiseera kyeyagererako okubeera nti okuba kutwala waali batwalira. Allah n'abeera nga embeera gyatutambulizaamu. Agamba nti fa idha jaa ajaluhum, ekiseera kyabwe ekiba kituuse eky'okuva ku nsi, fa inna allaha kana biibadihi basira, Allah abaddu be olubeerera alaba byonna bye bakola byonna kwega buli mbeera yo, ne waba asazeewo okukeereya oba asazeewo okulindiriza, Allah aba akulaba. Kakati Allah ayina ensonga lwaki tayanguyiriza baddu be bibonerezo nga bayiti ne babayitiridde okubeera nti nno bamujooga bamujeemera okubawa omukisa ogwenenya, naye bwe bagaanira ddala Allah subhanahu wa ta'ala nga sezambi eribuna nalumanya ne saalumanya waliyadhu billah. Muhadithi ya Bara atunyumizanga ajja ku nabbi sallallahu alaihi wasallam, nabbi nga agamba nti maktalaja irqun wala aynun illa bidhambi وما يدفع الله عنه اكثر حديثين انكرو ومانيا بان ادم تجينا نتلوزه ebintu ebimu ne tubirifaringa ku necha nti bino byekola byokka nsibwe etyo ne hadithene ekulaga nti akantu ne kaba katono Allah kalaba era akagoberera kyava nabi sallallahu alaihi wasallam agamba nti kakabe teri kazibu kukalwadde konna kakutuukako wadde akatona akayita musuwo obusuwo ogutambuza omusaayi oba musuwo kwesiba oba kikwega kyoyinza okulooza nti bino birayika bya bulijjo nti wakasenyigako kajja kokka, teri kalwadde kajja okujja ku Allah subhanahu wataala ng'akamanyi era nga yakaleese, naye nabbi agamba illa bidhambi, okujjako kajja olw'amazambi gaffe byetukola byetweyisa Allah nanyiga muko natukwata mukatona nakwata muko gantiti do mujoga katsule mu corona soke katu corona kwango gena noga akantu akatala bwana maso ne katubunye miwabo tola wallahi Allah munena atayino obuyinza tuina mugulu walillahi junudu samawati wal ard wama ya'lamu junudahu illa hu, katonda ina amajegeo mugulu nago munsi ate mu ayindala naga teri amanyima jego kujjako ye yeye manyida majege kati wabasazeewo jiri ampeo liba malawo ngabale abayo nonanga nabasindikira ampeo bwabasazeewo kati kauka kakano tokalaba gonna majege kale tubelenga tudda eri Allah subhanahu wa ta'ala. Kakati Allah bwaleeta ekibonerezo ku nsi kiba atwanguyiriza ku byonono bye tubadde tukola, naye atusaasire enkomerero ebeere nnungi kwegalwa abakwanguyiriza, kubanga ate ekibonerezo ky'oku nsi kyo kya kiseera kyangu okusinga ekibonerezo ky'oku nkomerero. Nabi sallallahu alaihi wasallam kyava agamba nti idha arada allahu biabdihi lkhaira ajala lahu luqubata fi dduniya, nti omuddu Allah waba yagaliza omuddu w'obulungi omuddu we buli wayonoona n'ofuuka omwononefu obulungi eri Allah kwe kwanguyiriza ekibonerezo.
wa idha arada Allahu bi abdihi sharr ni umuntu wabamuono ne fukatonda namwagaliza chibi amsaka anhu bi dhanbihi amuleka nayo nonanga Allah tamugamba ko taleta kibonerezo hatta yuwafa bihi yawm alqiyama namusasuralumu kuluna kulenkomerero kakati sebo omuntu afuna ddi mu kizibu kwe kubera anti akifuna nagumikiriza Nabi sallallahu alaihi wasallam ashava gamba anti ngateno hadithul qudus bigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala agamba anti Allah agamba idha btalaitu abdi bihabibatihi ay aynaihi nti wembange zeseza omuddu wange namasoge katonda asobola omuntu namujjako maso nubirango omuntu talaba ngoyo muzibe muzibe Allah ba yamugalamaso yamugalamaso nga nebyengera tayina cyane miro tayina cyaraba agamant fasabara awadtuhu minhum aljanna bwagumikiriza muwamujjana kale ondozo njaga omuntu atuuliriza twagala ategere nti teri kijja kyokka byonna biri mu control ya Allah subhanahu wa ta'ala ya bi controllinga kale magezi kyava gamba nti idha abtuli tafathiq billahi warudha bihi nti mwanadamu buli wolera ngofunye ekigezo wesige Allah subhanahu wa ta'ala atomu sime innal ladhi yakshifu albalwa huwa Allahu o yekai no busobozo obujjawo ekizibunga kize ye katonda ye kabino tugezaako bugezaa eddagala ne mukwata keno ne mukwata eri nagamba nti aliyasu yaqta'u ahyanan bi sahibihi omuntu olusi akutuka n'okusuubira naberanga buli kimuta kyayina suubi kye ekizibu kimuyitiriddeko niyagamba latai asanna fa innal farij Allahu togwanga mu kusu esuubi katonda nanyini kuleta bizibu ayina obusobozi obubijjawo nagamba nti wallahi malaka ghayru Allahi min ahadi toyina atali Allah subhanahu wa ta'ala asobola kuyamanga Allah asazeo kuteekako ekizibu fahasbuka Allahu fi kulli laka Allahu Allah akumalira Allah yababeera buli kimu kyo buli kimu ng'omanyi nti oyina Allah ekyo kyekyokubiri tugambye ekyasooka kusangula kutusangulako mazambi ekyokubiri kutubonereza ekyamangu ekibonereza ekyamangu kakati ekyokusatu almaradu sababu najati minan nari obulwadde nsonga ey'okutuwonya omuliro bwetubeerera nga tugumiikiriza Nabi sallallahu alaihi wasallama yalambula omulwadde eyali alwadde omusujja namugamba nti abshir fa inna Allah azza wa jalla yaqulu hiya nari usallituha ala abdi almu'min fi dunya litakuna hadhahu minan nari fil akhirah yasanga omuntu yali alwadde omusujja nga gumuyitiriddeko namukwatako nalabanga kiyitiridde namugamba nti sanyuka okubeera nti Allah akugezesezza n'ekirwadde ky'omusujja kubanga Allah agamba nti hiya nari omusujja guno muliro gwange omusujja guva ku muliro guli ogw'omu jahannama ne katono nnyo era mu hadithi emu Nabi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti omusujja kitundu ku muliro omu ku muliro abanga afunye omusujja asaana agdire ekiwero aberenga yeyisaako yennyogoze aweweze era eryo erimu ku ddagala ly'omusujja kweyongera eddala Nabi sallallahu alaihi wasallam yagamba ne mu hadithi eno agamba nti Allah agamba nti hiya nari guno omuliro omusujja muliro gwange usallitu ala abdi almu'min nsobola okuguteeka ku muddu wange omukkiriza fi dduniya ku nsi litakuna hadhahu minan nari fi lakhira aberenga omugabo gw'ogw'omuliro ku nkomerero oreda wekiba kibonerezo osaavinze ebiwedde kunsi kwahera afunye ebirala ate kati ekisembayo ekyokuna mu nsonga ezireeta obulwadde kwe kubeera nti buzza omuntu eri Allah subhanahu wa ta'ala kubeera nti nno bumujja mugandaalo n'okujeemera Allah subhanahu wa ta'ala nadda eri Allah subhanahu wa ta'ala kubanga obulamu buno ne n'omuntu abeerawo nga buli kyayagala ekisanyusa omutima akifuna mu kiseera kisobola okuviirako omuntu okubeera nti alabange yamalayo ye buli kyayagala kituukira mu budde bwakyagaliramu n'asulayo gwa nagamba takyafa ku Allah takyafa ku biragiro anze namalayo
Ani bwotawanya ndi bize. Utawanya chini ndi bize. Ukali judo aigendo kole hija sisi andekewe mali banzibe. Walwe yalinga agamba ni Allah ya mutwara. Bamugamba ngo okusala gagamba nti kiche kye sirina kye nina okusaba Allah. Kugamba nga yama nyibulundi atalina omwavu ya inokusala. Emali njirina buli kimu kati kiche sirina ne Allah ya mutwara. Ngata ina kya agenze nacho kakati iyo mtu jategerera nti si yali enyunulira bwerere kale ene songe yo kuna nti omuntu agenda nasubira birungi nabifuna namalayo naloza nti nagayala ngata kyafa ko Allah subhanahu wa ta'ala Allah waberanga amugezeseza nobulwadde ajukiro obunafu bwengo mwana adamu nobwetaavu bwali neri Allah subhanahu wa ta'ala olunalyoka awanika ku mikono naderi Allah subhanahu wa ta'ala Allah verenga amuonya obulwadde. Salmani radiyallahu anhu yalambula omulwadde omu kubaswaba ba nabi sallallahu alaihi wasallam namugamba nsanyuka fa inna marada almu'min yaj'aluhu Allah lahu kafara kafara nti omukkiriza bwalwala Allah kimufuulira kisangula mazambi nagamba nti wa inna marada alfajiri kalba'ir neyato omuono nefu bwalwala abangi ngamia akalahu ahluhu thumma arsaluhu ngamia obe kisolo kyonna nyini kyo oba omulunzi kyakwata n'asiba kumuguwa bwamala n'akita kakati bwakita fala yadri lima ukila walima urusila ensolo esigala temanyi bansibidde ki era banteredde ki yeraba kugisiba nakujita kugisiba kugiyita temanya nsonga lwaki kakati nagamba wadhalika anna alfajira la yu'athiru fihi almarab echo bwechi tukubanga omwono nefu ne bwafu no bulwadde teyevu ulirira nti korono no watu tusiza tuderi Allah subhanahu wa ta'ala asigalanga bwali ibn taymi ya chava gamba nti musibatun tukbilu biha ala Allah okufuna ekizibu nga kijja kuyamba okuderi Allah subhanahu wa ta'ala wenenye khairu laka min ni'matin tunsika dhikra Allah chikusingira ekyengera ekijjo kwerabiza Allah subhanahu wa ta'ala obeerenga tojjukira Allah subhanahu wa ta'ala kale ngamba nti omuntu Katonda wabamugezeseza n'ekigezo talowooza nti Allah subhanahu wa ta'ala tamwagala oba bulwadde tolowooza nti Allah takwagala Allah akwagala naye akugezesa tunuulire kimu ku ebyo ebina ensonga ze twogedde akusangula mazambi aku kibonereze ekyamangu ku nsi ku nkomerero were bulungi aleso omusujja akuonya muliro mpozi no kujukiza nti wendi koma humuddu wange gyendi koma ojendi oberengo ze songe nya kale omukkiriza yenna ojja kubeera nga ofunamu mu bulwadde mu mbeera yonna nga n'obufuna mu birungi nabbi sallallahu akachovola ba bannabbi ba Katonda be bantu Katonda be yali asinga okwagala nazzaako abalongoofu naye Allah subhanahu wa ta'ala atebe yasinga okugezesa Sa'd bin Abi Waqqasa atunyumiza nagamba nti ya Rasulallah ayu nnasi ashaddu bala nti nze nabuuza nabbi nti muntu ki asinga ebizibu ku nsi namugamba al-anbiya be bannabbi bennyini be basinganga ebizibu ngabo tugenda okubyogerako ngendo ekya kikola musomo gwa fungwe encha inshallah agama thumma al aqal fa la aqal banabi yavako ne kuddaka abalongofu na balongofu ne kuddaka abali wansi wabwe Allah nga akuwa ebizibu okusinjira kubukiriza wagamba mfayubtala rajula ala hasabi dini Katonda agezesa omuntu okusinzira ku dini ye fa in kana fi dinihi salaba ishtadda bala'uhu dini we banywevu namwe ekizibu ekinene n'agumiikiriza n'ayitawo agamba nti in kana fi dinihi riqqa ibtuliya ala hasabi dinihi dini we banga yakwatirira bwetyo era Allah subhanahu wa ta'ala amugezesa okusinzira ku dini ye agamba nti fama yabrahu albala'u bil'abdi nti ekizibu kisigala ku muddu wa Allah subhanahu wa ta'ala hatta yatrukahu ala al-ardi wa ma alayhi khati'a nekimusangula ke byonono byonna n'atambula ku nsi nga takyayina byonono kale ndowooza
Amina. Wetu komye, wetu joku veranga tutaandika. Okulaba anti ebigezo. Yeah. Tujja kube bifaananyi byaba nabbi abafuna ebigezo. Era babivaamu batya. Naffe tubeerenga obulwadde buno. Tuleme tugendako nga tetufunye mu kyakuyiga. Omuntu alaale paka afe, nenga talina kyayize. Nga tayize wadde. Amina. Tuli fenna, webale nnyo, webalire ddala. Otimbe kwoli lulwe mirembe, Salamu TV. Habari nyo mkwanu gwange. Daawa special. Daawa special ni wanafe haba Prestige Majorine. Prestige wano. Wanafe haba tukolela siyaji omulungi ro mulembe. Na gamenti kumugati mkulu nyo. Habana bali waka. Welekereze. O gamenti omwana bwanali obulungi kusaa wenya. Nabanga akaliri demuko kumugati. Nabanga akanywere demu kubuji. Ujakulanga notulutu mtu teeva saumu demu. Ngeche misana chijukide kusawa mwe ya kaungezi. Luwachi, omulisi za bulungi. Chapati gwe asika, chapati agenda kola business. Abantu katebaina sende zifumba lunch, zifumba supper, breakfast. Negwa asise chapati nga mungano watademu prestige. Okusika no musanu sanoji sikisa haa. Hata uchigenda kuitida. Kubaba tugenda wa mkado wa fono doktoru. Okutuga vula tulieko kuche misana na ye. Ndaba ye nkola jaitamu era kwe kusimenyo prestige. Ategu ya galo kubomu yonjo, tos, ye sabuni wafe, tulina toso yo, mwenye kisengo ye, anja kuyamba kukula wikanga at least, owele omulamu, batu nulamu, obulamu, no buyonjo. Chikulu nyo, nyo njini dala, finyazaji, aliboksa, kwa galiza una kulunji, wanafa prestige, weyongere. Supermarket yoba duka neri kulina anye, weri kulio kumpi, prestige, ojamu sangamu. Kosa bibala bya fewa prestige sabuni olio wako mnabe ko bulungi oja kulanga dala checho nayo za omuti nayo wali nyo tukwagaliza bulungi bere Daawa special etambude bwetu sinka no ruencha ate insha Allah nga tuongere ugazi ya tulabe byofuna obye biyengera ngeri obulwadde jeufuka ate biyengera gwe banabbi bagezesebwa batia bali ne bizibu biliwa nchia bera bulungi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام. So our spread it, taste it, and love it. Prestige Margarine.